baina banna nze bannondereyo mukono gye bamulondera kiso kyambuzi kaakati obwanga aboolekeza wonalebo bakireke Betty Nambooze alowooza nti omu ku bizibu bye balina olw'ensonga nti yabavaamu bo kye bawulira ng'okubalyamu olukwe. Nambooze teyali kyana kya ttuleera nti ayina kugoberera bugoberezi gy'oyagadde gy'omuyisa w'oyagala w'omutwala. Ekyana kya ttuleera bw'oyagala okiyisaako mu kasasiro, bw'oyagala okiyisaako ku luguudo lw'ettaka, bw'oyagala okiyisaako ku luguudo lwa Chorus. Olw'okubanga kyana kya ttuleera kyo tekyerowooleza era tekyetegeerera bategeerya kitegeerere. Automatically kibeera kigenda kugoberera bugoberezi. Kaakati bano abasajja balina bannabyabufuzi be baali baweesa nga balina kubeera bamuddu awulira. Ne bwe kiba kimwetaagisa kulya kazambi as long as boss agaanye nti ya kazambi. Ng'olina okulya ewatali kubuuza nti owange ki ekindiisa kazambi. Ne bwe kiba kikwetaagisa genda mu State House entebe wadde ng'abantu wabagamba nti nze kulwanyisa Museveni. As long as ayatolowo okuntikka agaanye nti tugenda mu State House automatically olina okugenda tewabaawo kyakwekwasa kubanga akusika akugambi nti tulina okugenda mu State House. Ne beerabira nti Nambooze si kyana kya ttuleera ate Nambooze si muweereza w'abantu ssekinnoomu. Nambooze muweereza w'abannayuganda era eddaame lye liri mu kununula bannayuganda. Essanyu lye linaabaawo nnyo ng'anunudde bannayuganda kuba emu ku nsonga lwaki yayingira ebyobufuzi kwali kununula bannayuganda. Kaakati yayingira ebyobufuzi n'ekigendwa ky'okununula bannayuganda atooka era omusisinkanye omuntu gw'alina bannunulako. Ekero omuliisa essente era ezibasigaza mu buwambe zikontana n'eddaame lye yayogera ng'abasaba obululu. Nambooze akimanyi nti buli muntu Katonda yamutonda n'omutwe gwe era akimanyi nti waliwo ensonga lwaki Katonda yamutonda n'omutwe gwe. Singa yali ayagala ategeerere mugugo baali waddeyo omutwe gumu gugwo then Nambooze n'ategeerera ku gugwo oba ogugwo nga gwe gutowera Nambooze oda ku ky'okukola kubanga n'ekyana kya ttuleera tekiina mutwe gwakyo. Omutwe gubeera mu maaso ku mmotoka. Y'ensonga lwaki gye bakisika bakizza nakyo kigoberera bugoberezi. Oba bakiyisizza ku luguudo lwa ttaka, oba bakiyisizza ku luguudo lwa ttamaka, oba bakiyisizza mu biseguusi kubanga kyo tekiina mutwe gwakyo gusobola kwesika na kwerowooleza wa waakuyita. Naye Nambooze Katonda gwe yatonda n'omutwe gwe naawe n'akutonda n'omutwe gwo lwaki oyagala Nambooze atambulire ku mutwe gwo ng'ate baakutonda n'ogugwo naye ne bakutonda n'ogugwe era lwaki omutwe gwe gwo toguwa mukisa kwerowooleza oba kukola kyagumuteesaako? Lwaki oyagala omutwe gwo gwe guba gusika ogwa Nambooze ate nga n'ogwa Nambooze gwetegeerera? Nambooze teyayingira bya bufuzi kuweereza muntu ssekinnoomu. Kawe mu National Unity Platform teyayingira yokuweereza His Excellency Bobi Wine. Nambooze yayingira mu byobufuzi okubeera ekitundu mu kununuka kwa Uganda oba okuzannya paati ye mu kununula bannayuganda. Era bwe yalaba ekitangaala ky'okununula bannayuganda nti kyali mu National Unity Platform yayingira. Weewaawo n'abala baayingira nga bajjidde mu ddiba ly'okununula bannayuganda. Naye olunaku olwalero be bantu b'olamu b'olaba ate abavuma abalina okununula bannayuganda abakkakkanya abalina okununula bannayuganda. Okusigalawo kwa Nambooze n'okusigala ku mulamwa kye kikulaga nti yali azze kununula bannayuganda si nsonga. Baali batambudde buwanvu kinaawe, yali atambudde buwanvu kinaawe, yali atambudde buwanvu kine Sseggona, yali atambudde buwanvu kine Mpuuga. Naye yalaba ng'omulamwa gwabwe gwava dda ye ku mulamwa gwe ate nga ye omulamwa gwe gwali gwa kununula bannayuganda era kye yabagambanga ng'abasaba obululu nti bannange tulina okwenunula. Omanyi kkapa bw'ezaala abaana ekanga esobole okumanya emiyaayo ne kkapa eza ddala. His Excellency Bobi Wine oba enkyukakyuka yakanga mukyovola bemiyaayo gyadduka Nambooze n'asigalawo ku ddaame ly'okununula bannayuganda. Bano abadduka abaatuuse n'okukola opposition mu opposition nga tebakyalwanyisa Museveni wabula balwanyisa Kyagulanyi. Gye gy'emiyaayo gye wali oyagala Nambooze agende nagyo
Obaje jemitwe ejirina okutegeera omutoga nnambozo omugezo okuzama. Munnange ebiseera ebisinga nabagamba nti nesiimisa ate omuntu omusiru gwate kye kimutawaanya omwoyo. Omuntu omusiru ky'omulaga ky'agoberera. Omuntu omusiru ky'omugamba ky'agamba nti kye kituufu. Naye nnambozo omukazi omugezi okuzaama newankubadde abatyatya newankubadde abawannya ekitiibwa amagezi ge tegaamuweerezaako kyakulyamu bannayuganda lukwe. Kyakuvuma nkyukakyuka, kyakuva kulwanyisa Museveni ate atandika okulwanyisa enkyukakyuka. This is numbers for you in case obadde tomumanyi. Omukulu mu interview gye yabaddemu ejjo, manye ennaku zino ayagala nnyo obwa serebu n'okusinga ekintu kyonna. Y'ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka bwe yatuweereza omuntu nti muvubuka teyatubuusa. Kubanga omuvubuka gwe yatuweereza nti owaaye mbaweereza muvubuka munnammwe tugeolola ku mukyala. Omanyi abakyala abo bye bipimo kwe tupimira emyaka gy'abasajja. Kayeekuliya kajja kuba wano ogambe nti kaana kato naye nga kayeekuliya kasajja kakulu ng'olina pimira ku mukyala waako. Oyinza okugamba nti gundi mwana muto naye nga gundi musajja mukulu naye ng'emyaka gyo olina gipimira ku baana be na mukyala we, si mukyala mugole. Wabula ntegeeza omukyala gwe yazaalamu abaana bali abakulu. Kakati muvubuka munnaffe bwe baamutuleetera Ssaabasajja Kabaka nituga myaka ne gitukangamu nituga muvubuka munnaffe soleki alulanga ainenvi atulabanga atadde eddaayi muto muvubuka munnaffe olwasaza ekimemeya atufaananefaananemu naye bwe zaaleeta omukyala netugamba beena alabika wano. Sitwamutegeera kuba gwe yatuleeteranga muvubuka munnaffe. Mwanattu nga tuuludde weewaawo endabika ya kivubuka naye ku mukyala we n'abaana be ng'osobola bulungi nnyo okupimirako emyaka gye. Kaakati bwe batuleetera muvubuka munnaffe ffenna twasanyuka, naye ate muvubuka munnaffe essaawa eno byakola bikontana n'ebyekivubuka. Muvubuka munnaffe jjo bwe yabadde ku interview nga bwe nkugambye nti ayagala nnyo amawulire, ayagala obwa serebu, yeeteze ekibuuzo. Kino ekibuuzo si kibuuze wabula kibuuzo kyebuuze. Waliwo enjawulo wakati w'ekibuuzo ekibuuze n'ekibuuzo ekyebuuze. Musajja mukulu yazze ku seti n'ekibuuzo ekyebuuze naye ng'akireetedde mu fomati y'okubeera ekibuuzo ekibuuze. Tugende mu maaso yagambye atya? Naye nsaabulukukira wa simuyinaako buzibu simuyinaako buzibu akiri obubonero obuliwo obwenkunala buwulika nti temukyalima temukyali nnya mu kimu simanyi ekyo kivudde ku ki kyembuuza ukitefu nze simuyinaako buzibu simuyinaako buzibu n'akamuyinako buzibu ki nambuuza kati nze ndi katikkiro mulamba katikkiro ayinza okugulana n'omubaka wa paalamenti ng'addamu naawe nze Kabaka ow'ebweru ebyotobiwulyanga abantu babyogera kakimanyi owoomumbuga kati katikkiro ayinza okugulana n'omubaka wa paalamenti nti akunsonga ki nze bannondereeyo omukono gye bamulondera nze ndi wa kibiina kye Ssaabasajja yakulonda Ssaabasajja yannonda ate nnambooza eddira kkobe temuyina mbeera yonna eriwo waliwo bye boogera omanyi nakugambye nga tutandika okwogera nti waliwo bannabyabufuzi omanyi omuntu anoonya w'anaafunira omuwaatwa oluusi emiwaatwa egyo gye gibasuula mu ntata oluusi gibasuulayo mu ntata oluusi bayambibwa nambooze baatukwata ffenna bajjukira nga batwala mu 2008 gavumenti eno enfuga eyatukwata ne batukuunza ne tubonaabonera eyo mu bugwanjuba bwa Uganda ebitalojjeka. Wasoma ekitabo Kingdom of the Throne kye nawandiika wanje wakisoma Adamu ndomwirufu sinaba kukimalayo oyinza okumbuza byo sinamalayo kisomo kimalayo olabe mulimu essuula ekwata kuwambibwakwaffe twalina nambooza era nambooza abantu okumumanya yamanyibwa nnyo bwe yali ayogera ku radio CBS ng'ajja ayina emiramwa gy'ayogerako kakati newatondebwawo akakiiko akaasomesanga abantu ku by'ettaka nambooze n'alonderwa akakyuka ako
batalaba obuganda ne bogera ebintu byali birungi ne bawulirwa ne bamanyibwa era nze ndowooza awo yasinziira okulondebwa ng'omubaka ng'omubaka kakati nze nninako kiki kizibu ki sikimanyi nze simuyinako kizibu ekibuuzo ekyo n'okibuuza ye kuba nze wali ompuliddeko nga nnyina kye mwogerako simwogeranko kintu kyonna oba ye ayina bye yali anjogeddeko ye gw'osaana okubuuza nenze simuyinako ndowooza olabye ekibuuzo ekitege ekibuuzo ekyebuuze so si ekibuuzo ekibuuze kino ekibuuzo yagenze okujja ku seeti ng'amaze okusaba nannyini puloguraamu oba omukyazi oba omutesitesi oba amuggyako intaviyu nti oyina okumbuuza kannambooze kano kannambooze nkayinako obusungu bungi nnyo kannambooze nkayinamu obukyayi bungi nnyo nga lwaki katulyamu olukwe kubanga bo bawulira nti Nambooze yabalyamu olukwe era bw'owulira enseke eziri mu kuddamu ekibuuzo kino tuziyita z'amakkato enseke ez'obulumi enseke ez'amakkato enseke ezitalinaako we ziyimiridde naye nange ng'omuntu nina ekibuuzo ssebo w'embuga obeera otya katikkiro naye ng'okyasobola okukola sitaatimenti nti abamu bampalana lwakubanga balina ebifo bye baagala okufuna mu by'obufuzi in that nti oli ayagala okufuuka MP mu bitundu bya Buganda ayina kuvuma mayiga kitegeeza naawe kennyini ng'omuntu obeera okukkiriza nti abantu baakukoowa gwe ate lwaki omuntu yalibadde avuma mayiga okufuna obuwagizi bw'ogamba nti batweripako okufuna obufofofo omuntu akwerippako ng'oli mulungi okufuna akafoofofo abeera akwerippako ng'akujaabaata bujaabaasi oba ng'akujaajaata bujajjasi abeera akwerippirako mu ngeri ya kkwana kubanga bonna abayiseewo nga bayitira ku bantu abasinga bawaana bawaane era nga bwe weetegereza banno ba mpuuga baali tebaagala His Excellency Bobi Wine naye baalina okuguma ne bamujaabaata kubanga weewaali mirukadi yaabwe kyekyali kibayisaawo ne baba nga bajja n'obukyayi bwabwe kubanga obukyayi bwe balina kukyagulanya tebabufunidde munda mu kibiina kya Nuupu wabula bajja nabo olw'ensonga baalaba nti ye tasaanidde kubatwalako kintu naye baalina okubikka ku busungu bwabwe baseke amabikka nsaamu basobole okuyisaawo ajenda yaabwe basobole okusigaza ebifo byabwe ekibuuzo kiri kimu lwaki katikkiro wa Buganda omulamba omuntu ayagala okufuna ekifo takwogerako mu ngeri ya kwerippako ngangwa takwogerako mu ngeri yakkujaajaata lwaki akwogerako mu ngeri yokukkakkanya ate naawe n'ofuna obusungu obujja okumwanikula kitegeeza nti abeera yakukkakkanya nnyo kakati omuntu akukuba nga akukkakkanya nnyo naye nga wakati mu kukkakkanya mwe muli amaanyi ge agamuweesa ekifo naawe kennyini katikkiro n'ojja n'okyemfasayizinga nti abamu babeera banoonya bifo kukomawo kitegeeza nti obeera okkiriza nti ensi nkoowu gy'oli obeera omaze okukyemfasayizinga nti ensi yakkoowa kubanga nsayagala obwa pulezidenti nsayagala obwa MP lwaki mbeera ngugulana ne katikkiro omulamba ng'ate okugugulana ne katikkiro omulamba kisobola okusazaamu n'obululu bwo kisobola okukulemesa okuyitawo naye ate ye katikkiro omulamba najja nang'abanneerippako lwa nsonga baagala kuyisaawo byabwe baagala kusigaza bifo byabwe lwa nsonga baagala kwesimbawo okkiriza nti omuntu yenna asobola okuwangula ekitundu wano e Buganda alina kuba nga takolagana naawe era okkiriza nti osudde Buganda nti edda Buganda ye yakolanga endorsement y'omuntu agenda okwesimbawo mu Buganda nga yayana n'okuyayana n'ajjagula certificate za Buganda afuneko ne ku kifaananyi naawe nti ow'embuga mpadde endorsement bannabyabufuzi bameka abaayitirangaawe mmengo okugenda okusiga ekifaanana ddala ava mu Buganda nti mpuliziganya bulungi n'ow'embuga oba mpuliziganya bulungi n'obwakabaka bwange ng'essaawa eno omukulu ali mu kugamba nti munnabyabufuzi ayagala okuyitawo nneesammula ng'essaawa eno omusajja ali mu kugamba nti munnabyabufuzi yenna ayagala ekifo kyonna nze olina kunneggyako okkeera n'okola obukozi sitaatimenti nti bano banoonya bifo byabwe bano beenoonyeza byabwe
Bano baina ebintu byabwe benoonya kubanga omanyi balowooza bw'ogamba ku mayiga ofuna obululu bunnya ate nnyo n'okukozesa statement eyo nejjo yagikozesezza ku Kyagulanyi ng'amwogerako kakati leero ekozesebbwa ku Nambooze kitegeeza yennyini akimanyi nti abantu baamukoowa kubanga waliwo abantu abaagala Museveni naye nga mu bantu balina kuvuma Museveni okufuna obululu nkiddamu wasobola okubaawo abantu abakukuta ne Museveni mu nkukutu naye ng'okujja mu bantu okubagamba nti mu mpaakalulu balina kuvuma Museveni era bannabyabufuzi abo kwe kuli n'owannyendo mu ensonga bwe ziti bwe zitambula nno Katikkiro Charles Peter Mayiga avuddeyo n'ayanukula Betty Nambooze ku statement Betty Nambooze ze yakakola gye buvuddeko bwe yali anyumya olutabaalo olwaliwo mu mwaka gwa 2009 bwe baabakwatira bamale babaggalire mu bitundu bya Arua. Katikkiro agamba nti Betty Nambooze yakozesezzaamu olulimi olumuwalampa naye ng'ekimuwalampisa anoonya bululu mu bantu b'e Mukono. Katikkiro agamba ye musajja wa kitiibwa nnyo talina lutalo lwasobola kukola wakati we ne Betty Nambooze bakireke kubanga olwo mubaka wa paalamenti. Talaba nsonga lwaki omubaka wa paalamenti ayagala okwegeraageranya ku Katikkiro wa Buganda. Yagamba nti ye Kabaka ow'ebweru. Kitegeeza nti Nambooze byonna by'alwana alwana bya bwereere lwa nsonga nti levo gye balimu ababiri abo si y'emu era tasobola mukolako olutalo. Naye nga Betty Nambooze teyayogera mu ngeri ya kuvvoola. Just ye yanyumya bunyumya Mboozi ye nga bwe yatambula mu kkomera gye baali ffe gye tutaali. Bannayuganda abawuliriza be baatandika buli omu okujjamu ye ky'alowooza okusinziira ku Mboozi bwe yali etambula. Omanyi buli muntu bw'owuliriza Mboozi oba nekyojjamu ggwe ng'omuntu. Enfunayo gy'ogifunamu eba ya njawulo ku mulala gy'agifunyeemu. N'otandika okujyajinga okusinziira na Mboozi ky'ayogedde bwe kiti kitegeeza waliwo olukwe bwe luti. Ekitegeeza bwe kyali bwe kiti. Waliwo ebyaliwo ebyateesebwa mu kyama kwegamba okusinza ku lyomu bw'obosazeewo okubaganya ebirowoozo byo. Ye Katikkiro avuddeyo ng'ayanukula alaba nti Nambooze mu kunyumya Mboozi ye yalimu engeri y'okumuvvoola. Kyagamba nti tagenda kukola lutalo na mubaka wa paalamenti because tebenkanankana. Katikkiro title nnene nnyo ku y'omubaka wa paalamenti. Naye ali abagoberezi b'ensonga olaba nti ebintu ebyo tewali lutalo lubaddewo. Kubanga Nambooze sika nti yakitwala wala. Era naye abamawulire bamunoonya bunoonya nga bwe banoonyezza Katikkiro. N'awa sayidi ye nga Katikkiro bw'awadde sayidi ye. N'abirekaawo si kugamba nti yabiremerako. Naye ow'embuga yagamba nti kyayika waliwo olukwe olupange Nambooze okumuwalampirako asobole okufunirako obuwagizi mu bannayuganda.